nakola post yali ku TikTok nali congratulating Honorable Nyamutoro nga ava mu mukolo gwe yategeka ogwa president ESNB. Everyone knows wobera ogenda kukyaza president ogwo mulimu, it is a very mulimu gw'amaanyi gukuteeka ku bunkenke obeera because oyagala okola ekisinga. So when I posted nga I wanted to inspire abakyala abali eyo balabe honorable milestone gye yatuuseeko, obuvumu bwaliko, n'omwana omulala omuto omuwala wasobola okujja n'agamba nze tekigenda kuva ku ndabika yange, tekigenda kuva naye kigenda kuva ku intelligence yange, courage yange, obuvumu bwange nsobola nange okutuuka wa honorable wali. Naye kyannewuunyisa nnyo okulaba ate nga bakyala, ate abakyala abali obubi ennyo nga bali mu kugamba instead of congratulating ng'ate bali mu kufumita honorable ebigambo ebintu ebyali nga si birungi. Nze personally mbifeesi nze naye this time round I was like no, let me talk about this. It's not about endabika yange. Bangi bagize era mugundi bw'otunulira post bangi bantu batandise ogitambuza biki naye mulimu abavudde ne bagamba alaka Martha Mukisa engeri gy'abadde abula nnyo kati enaakoze stand kudda mu bantu. Ebintu ebikwatagana n'obulamu tebiba bya stand. Bino ebintu byenjogerako bya bulamu. So I'm here to talk about this not just because nti njagala kola stand or anything, no, but I'm a woman. I feel pain. I go through pain. I go through pain. I go through pain before posting. I go through pain waking up every morning knowing that people are saying this about you. But how about singa badesi uliyewe? Nali badate ndi wala nyo. So I'm not talking about this because of me, but we have children abagenda okujja, abagenda okubeera abali mu positions zetulimu. Ani agenda obakumakuma. So tulina obirwanisa kati ne bivaawo so that our children grow up knowing they're beautiful, they're intelligent, they're smart, they can be whatever they want, they're beautiful in their own bodies. God loves them, you know, so it has to be now, not any other time. Abalala bati bagala kuvaayo bebamanyi olowooza osobola okukola stand jangu ogikole.